Obubenje bisatu kyenda mu busatu bwe bwaguddewo ku nguudo, nga ku buno 6-8 bwafiiriddemu abantu. Obubenje 215 bwakosebbwamu abantu. Obubenje 10-10 bwe bubaddemu ebidduka ebyonoonese naye nga teryakosebbwa. Abantu abakosebbwa mu bubenje bali 44. Nga ku bubenje buno 84 obwaguddewo ku luguudo, mwafiiriddemu abantu 94. Ne mukosebwa abantu 35. Era mu kiseera kye kimu, abantu 941 be bakwatibwa ku nguudo ne baweebwa ebipapula by'engassi. Tujjukiza abantu bonna abakozesa enguudo okuba n'obuvunaanyizibwa obuteesobya gwannagamba nga bakozesa enguudo, kubanga okuvugisa ekimama kye kisinze okuvaako obubenje obugudde ku nguudo zaffe.